Abakulembeze be bunnamwaya mu ggombola y'e Makindye Ssaabagabo bakedde kulambula nguudo zaabwe ze bagamba nti ziri mu mbeera mbi. Bano bagamba bakontrakita ba KCC abakola enguudo mu Kampala be bayonoonye enguudo zaabwe olw'okuziyisaamu ebimotoka. Ennene zireetedde nnyo oluguudo luno okuwoomogoka kubanga kati buli we ziyitako nga nnene nnyo olw'okuba oluguudo oluseŋŋaaniddwa nga lwa ttaka zirekamu ebinnya. N'emmotoka ennyingi eziyitako zireka zifuumudde enfuufu abatuuze ekibaviiriddeko okulwala endwadde nga ssennyiga ebikyalo kyono. Bakontrakita bakwata amazzi ne bagasukuma emukyalo kyono. Amazzi ne gasumbuwa abantu ne gamenya ebikomera. Ate nga bwetwali mu meeting bagamba buli kimu ekiri damaged ku luguudo. Bakontrakita bo buvunaanyizibwa bwe kikola ki? Okisasula. Lulinako obuzibu nti bwe lulina bwe balina ate okubomola oba lulina okukola okubeera nga lufulumya amazzi okuva mu nankinga gayitewo naye kakati baagasiba tegalina we gayita ewamu ebigoma baabikyusa ewalala tebaabikyusa ne wasigala nga wali blocked. Bo bagamba tebalina ssente za kuddaabiriza nguudo zino nga baagala abazoonoonye baziddaabirize. Zibwa bw'abatuuze baffe tebaawulawo mu nguudo za municipal n'enguudo za division. Awo nno kyetaagako n'okusomesa abantu nti division ekwasaganya enguudo eziva kukolansi ezingira munda. Ogenda okwetegeza enguudo zaffe zonna zonna eziva kukolansi ezingira munda zonna affe. Tukubira bannaffe aba KCCA omulanga kubanga be bakiraya nti be bamutugambireko abeere ng'atuyambako ku nguudo zino eziwugula jaamu zakozesanga diversion aziyisemu ku guleeda zibeere nga zibeera nnamu nga tezifuuka kizibwa. Boba kontrakita be balumiriza be twogeddeko nabo basambaza ebibogerwako nga bagamba nti amakubo gonna ge bakozesa bagaddaabiriza. Si kituufu kya bulimba. Ekyamazima kiri nti enguudo diversions ze tukozesa ezimu ku community access road ezimu eziri selected zizobe enguudo nga lumu bbiri naye ate enguudo ezo tuzimaintaini nga tuteekamu materials ne bazimaintaini nga bainjiniya ne baziimprovi nga kubeera nga ziri ki motorable kubanga sobola okukola ki okuyitibwamu okwoki emmotoka n'abantu bwabaafunye obuzibu bwonna nga buvudde ku mirimu gyaffe gye tukola atuukirira department zino ne zimuyamba nga tageze mu bainjiniya. Tugezezzaako okufuna ab'ekitongole ki KCC abavunaanyizibwa ku nguudo ne bategeeza nga bwe balina okusooka okwetegereza ensonga eno. Mu kiseera kino enguudo ezisinga obungi zoonooneddwa olw'enkuba etonnya obutakya.